nga atandikiddeko munda mu ggwanga lye bayita North Korea okwongera okulaba biki ebitambula mu nsi eno gye bayita North Korea munafu olunaku olwaliro era katuola bino nga abakulembeza okuli minisita w'ensonga ezebweru okuva munda mu ggwanga lya America ne minisita avunaanyizibwa ku nsonga ezebweru munda mu ggwanga lye bayita South Korea awuliriza ne minisita w'ensonga ezebweru munda mu ggwanga lye bayita Japan mbali ku lukomo wakati mu kafubo akamanyi akumacya munafu ogw'olwaliro era nga kino kidiridde mu mawulire agavuddeyo agafulumiza gavumenti ggwanga lye bayita Japan agalaga nga North Korea bweyina emizinga wamu bweyina naddala emizinga gye kasse mu bbanga awuliriza ku lubalama lw'ennyanja ku makya ag'olunaku munafu olwaliro era nga kigamba nti emizinga gino gye badde kasuka gisobodde okuwaliriza ezimu ku meeri za gavumenti ggwanga lya South Korea zibadde zeebongera mu gutuntundu ogwo okusalawo okuva mu kitundu ezo wabula North Korea egamba nti kino ekikoze ebadde erabula wakati mu nsobi ebadde egenda okukolebwa naddala ennyuma eri zino ezibadde ziyinza okusalimbira mu mazzi g'oludda olumu olw'eggwanga lya North Korea munafu byonna webadde webito nga bigenda maaso okugenda okutambula era bw'ati akolanga chief of staff maje ga gavumenti ggwanga lya South Korea yekkanyini babadde afulumya ekiwandiiko nyo agenda maaso okwongera okunnyonnyola agambye nti kino wadde North Korea ekirambise bwekito n'ekyosibwa ekibadde era nga kino kibaddire ne mu wakati mu kusoomoozebwa kwennyini munafu okubadde kugenda maaso era okubaddeyo era gavumenti ggwanga lye bayita Japan nyo kennyini evuddeyo n'egamba guno sigwe mulundi ogusookedde ddala n'olunaku lw'eggulo ku Sande era North Korea eyina emizinga ebiri egyasobodde okuweerezebwa ku sawa yabadde nga emu eyokumacya ag'olunaku olwo wamu ne ku makya g'olunaku olwaliro era nti mu ssaawa 24 eziyise North Korea ebadde yakasindika emizinga ena mu bitundu bino ebyamazzi g'oludda lw'eggwanga lya South Korea ekimu ku bintu Japan byegamba nti ajogolye ennyini eriwedde emirimu North Korea lyekennyini lyegenda maaso okwongera okukolera ddala era nti emizinga gimu giyingidde munda mayiro 62 okuva North Korea w'esobodde okasukira emizinga gino ate emizinga emirala ne giyingira munda mayiro 30 okuva ebasobodde okusukira emizinga gino awuliriza mu mbeera yo kennyini amuto bwebadde era ng'obutakaanya bubadde bugenda busirika wabula kati buzzeemu butogenda maaso okwongera okubeerera ddala n'okubumbojja era nga wiiki ewedde North Korea yo kennyini yalabula gavumenti ggwanga lya South Korea n'egamba nti South Korea erina okugenda empola n'eggwanga lye bayita America mu nteekateeka ze basuubira okutandika mu ntandikwa y'omwaka mu ntandikwa y'omwezi awuliriza munafu ogujja era omwezi ogujja America n'ensi gye bayita North Korea bagenda kwegezaamu era ng'okwegezaamu kuno kuba kwa wiiki bbiri ng'akubeerawo buli mwaka nga beegezaamu ekimu ku bintu North Korea kyegamba nti mu kitundu bagenda okwegerezaamu kimu ku bitundu ebiriraanya amazzi agataliiko kkomo era kiyinza okuteeka ebyokwerinda by'eggwanga lya North Korea awuliriza kunna okubunkenke ne basaba waakiri wabeewo ekigenda nga akyongera okukyusibwamu y'omwogezi w'ekibiina ky'amaaga amagatte awuliriza bamuyita Stephen Dujariki avuddeyo onono ye ssaabawandiisi wa ye mwogezi wa UN ku ludda lw'omukulu gwe bayita Antonio Guterres nga ssaabawandiisi wa UN ne UN evuddeyo negenda maaso okwongera okulabula era nga UN oba ekibiina ky'amaaga amagatte kivumiridde ebikolwa byonna ebigenda maaso okukolebwa eggwanga lye bayita North Korea era ne bagamba North Korea eyina bunnambiro okukomya enkola ey'okusosonkereza ssaako n'okwongera okutobola eddembe ly'ensi endala ng'esindika emizinga mu ngeri etali nnambulukufu bulungi awuliriza mu mbeera zo kennyini nga bwe zigenda zitambula era nga gye buvuddeko bw'ati omukulembeze w'ensi North Korea gwe bayita Kim Jong Un awuliriza oba Kim Jong Un yekennyini avuddeyo yavaayo gye buvuddeko n'akakasa n'agamba nti ensi ye tegenda kuyimiriza bikolwa byagezesa mizinga n'akufuna amaanyi agannamaddala wonna okwetoola ensi era nga Kim Jong omukulembeze w'ensi gye bayita North Korea yabadde ne mwannyina era wakati mu byonna ne balabula gavumenti ggwanga lya America ogenda empola mu gutundundu ogwo n'agamba nti ogutundu gwe bayita Korean Peninsula agulina okusigala nga guli wamu era ogutalina kwongera kuyingirizibwa America wonna munnaffe okwongera okutaalizaamu eggwanga lya North Korea awuliriza lyagezesa emizinga gwe bayita Wanga Songo 15 ogumu ku mizinga egy'amaanyi gw'erina olunaku olwaliro ng'akabonero k'okugenda maaso okwongera okulaga ensi wa North Korea w'etuuse munnaffe awuliriza olunaku munnaffe olwaliro era wiiki ewedde bubadde bunkenke bw'amaanyi wakati w'ensi zino zikiri maanyi awuliriza gavumenti eggwanga lya America ssaako ne gavumenti eggwanga lya South Korea
omukono nigo baita North Korea webade geze somu singago nigo baita wanga songo 15 agu ya geze samu ya gama ntigurugo soboro kutulo ntoka neguva muondamu guange runga guachika guacha ICBM negutuka mbimu kubizinga ni mkambi za majiga government guanga la Amerika mbitundu auliriza munafe evitalibi munu guanga la Amerika liyako lindaga ni government guanga la South Korea mumiaka jata anu wakati mumunke kenokula naga nukwamani ukwali mkutundu gubaitanga Korean Peninsula iroge ndo kakana nge bitundu bino biega ude echimu chibaita North Korea necha chibaita South Korea evichariwo nukutuko lwaliro ile miaka makumi atano Amerika jakola na bakulembeza ba South Korea bijagwa kubadamu ne bakola mission endala oruno ne basobola okongera okulabira ddala nga bitambula nga ebiri era buli mwaka begezamu era ne ku mulundi guno bagenda kutandika omwezi ogujja awuliriza okwekwegezamu ekimu ku bintu North Korea yokenyin munafi betakiririzamu eggwanga la North Korea baalisaako nati mwaka gwa 2016 okuva oluno okutuuka olunaku olwaliro anti 2016 yagezesa emizinga gye bayita mutabalansi ejechika cha ICBM eno kuvuru nokutuka lero auliriza embera bweto bwe chatambula yageze somuzinga kwa intercontinental ballistic missile 2016 negudam mu mwaka gwa 2009 negudam mu mwaka gwa 2013 nagudam mu mwaka gwa 2016 yageze sebiri nedam 2017 nedam ne mwaka gwa 2022 auliriza era nakadi egamandi egenda kugeza somuzinga omulala mubanga asili ya walanyo wakati mbuli chumucho na ngawe chigenda maso amunafo kwangero kutambula irange guange risingo kubaku unkenke le guanga la Japani iranga jibuvu deko North Korea gezi so muzinga negu isa mbengula be guanga la Japani iranga Japani egendo kweka anga ngumuzinga guno amunafo kumazo kuhitao irame guwa hitao nkambi ya Amerika jiba hita erika zinga baka hita Guam ukuli inadele jume vyo mulembe viketo wengula bimate geza Japan ni magama di omusaja asindi so muzinga guwale kedebu ngulabo ni Japan negeza kukozisa interceptor missile nizigano kwa tumuziga guno ogwenseno auliza jebaita North Korea wakati murugendo lwabwe muna fengeri jerugenze maso kongero kutambula inanga North Korea wakati mkugenda nge chuka atandi kila kujaja wona alikuwa unakolo kubaita nga kimu tusanga naja waka yaliwa mwaka kwa lukumuru enda mchina na muenda nafa mwaka kwa lukumuru enda mochenda auliza muenda inanga yatandi kemizinga ejigenda maso kongero kwa unyisenso unako lariru bamu itanga Kim Tusanga ya jitandika edabu ya faa motaba ni ugeba itanga Kim Jongo owokubiri na jambu kulembe zenge na kuzo mwaka kwa lukumuri na mchenda muena na afa mwaka kwa mkumi bini mkumi na gomne nezile tu na alikuwa motaba ni ugeba ita Kim Jongo yun oba an auliriza agenda maso kongero kulembe renseno auliriza munaforu na kulariru iranga North Korea egama anti mkasira kanilimu kuzimba hypersoniki missile wamu ne nuclear weapons edale zamani nge inakuruzi missile ezenja uro wamu ne zirubira ezo mutaka mumazi owe ezo mazi zibaita zi submarine zona ne mizinga ejikubibwa nga jiva kuzi submarine zona ya zikurada chonge dokuwa liyekiriza egwanga na North Korea likura gana buterevu ne government ya uliriza yegwanga liya Russia sako negwanga libaita China ina wakati mbunke kuburi wakati wa Russia ni government gwanga li America yo North Korea ilikuru dalwa gwanga lia Russia ila North Korea gamba ni Russia emulabanga tata wayo Russia emulabanga tata wayo wakati musonga zona ngabwe zigenda nga zitambula na mbuli chimucho na aulirizanga bwechiri munafe olunaku olwaliro egwanga lebaita North Korea wakati mukunongereza okwenja ulo kugenda maso kwongera okukolebwa bagama nti ino muzinga gobaita wanga songo 17 agweri mukweso runa korarero inanga guyagezisa obagu yasindika uli gwali guitibwa wanga songo 15 inayo aliriza gobaita 14 nemle jenja ulo ejiri munsi lero ejigenda nga ajikozesebwa wakati mukolabira dala ngabongera okuteka ensi ezirinane dewo dala akumunkenke wenyini auliriza mumbera egenda nga etambula museyo na buli kimu kyonna nga bwe kigenda maso auliriza okwongera okutambula mu buli kimu kyonna nga bwe kiri
wadde bwe kito government gwanga la Israeli yavudde negamba tegenda kusirika busirisi era Israeli okusira ku prime minister wa government gwanga la Israeli go bayita Benjamin Netanyahu mwongedde okuvayo ne balumiriza government gwanga la Islamic Republic of Iran ne bagamba twali kulonza lonza konna Iran yakubye emeri ya Israeli awuliriza gye buvudde ku katono munafe gye bakuba iranga bagamba nti emeri eno yakubibwa ekintu ekyali wakati mu mazzi iranga nti eno yali drone ezikolebwa nga ziri mu mazzi munda Iran zeirino nakolwaliro egwanga lya Iran lyogeddwako nga emu ku nsi zigenze wala mukola drone nti eina drone zekola nga zirwanira mu mazzi munda era nti bazisindika mu mazzi gye zibeera ne zirumba emeri wansi ne zijikuba munafe neenonebwa era Benjamin Netanyahu yabadde mu kabineti nakulegolo ku sande mu kibuga kye bayita Jerusalem n'agamba nti obulumbaganyi obwo obwa tanka yaabwe y'amafuta awuliriza buteekeddwa ku ggwanga lya Islamic Republic of Iran wakati mu mbeera yo kennyini munaferiwo era nga Iran gye buvuddeko yagamba nti tegenda kusirika oluvannyuma lw'obulumbaganyi obwakolebwa ku emu ku kkolero lya Iran erisangibwa mu kitundu kye bayita Isfahan mu Iran n'egamba nti Isirayiri yandeba mabega waabo abaali bakoze obulumbaganyi nayo drone kennyini yabukola naye neyonona ebiwererako ddala addala mu kitundu kino kyennyini era nti tanka eno yabadde etisa amafuta yabaddeko bendera y'eggwanga lye bayita Liberia wano ku lukalu lwa Afrika era nga ekintu kyagikuba mu mwezi guno gwetulimu ogw'ekkumi ng'ennaku z'omwezi kumi omwezi ogwokubiri awuliriza kyava mu bbanga ne kigikuba mu luyanja lye bayita Arabian Sea bino byonna we byali awuliriza era ng'obulumbaganyi buno bwali mu kitundu ekyesudde kilomita 555 awuliriza okuva ku lubalama lw'eryanja bayita Indian Ocean ne Oman Sea andala mu gutunda ogwo gwennyini omwogezi w'ekitongole ky'eggwanga lya Liberia ekyali kinnanyini meeri eno gwe bayita Elton ye kennyini bwabadde annyonnyola agambye nti wakati byonna emeeri eno yali eddukanyiza bakampuni endala gye bayita Zodiac ya Bungereza era bwe baagitandika nga bakolaganyite wamu okutwala ebintu bino mu kitundu ekyo awuliriza mu mbeera eriyo era nti mu bunkenke buno Iran mpawo kigambo kyonna kyeyavuddeyo neeyogera ku bigonda ku bijogeddwako ndyandibanga eyina kyemanyi ku byonna ebyakolebwa awuliriza mu mbeera zo kennyini eziriwo n'obunkenke n'obutakkaanya obuliwo olunaku olwaleero Iran egamba nti neetegefu okwanganga omuntu yenna anaaba ageza kugenda maaso okwongera okugirumba awuliriza ne mu mbeera zonna nga bwe zigenda maaso munafe okwongera okutambula mu buli kimu kyonna nga bwe kigenda maaso awuliriza okwongera okutambula wabula Iran yo kyeyavuddeyo yavuddeyo neenenya ekitongole ky'ensi yonna ekirwanyisa ebikola by'okukola ebyokulwanyisa eby'omutawaana ekiyitibwa ekya International Atomic Energy Agency ripooti gye kyafulumya gye buvuddeko munafe ku Iran Iran esambaza amawulire agalaga nti ebadde eyongedde okukola ekirungo ekiyambisa mu kukola ebyokulwanyisa bizisa byalo ogenda ku bitundu 84 ku buli 10 awuliriza kino bagambe si kituufu n'akamu nga International Atomic Energy Agency iyo kennyini byavuddeyo n'okwongera okulambika ng'eyita mu bitongole bya gavumenti eggwanga lya Amerika awonna era bagambye nti ekitongole kino kyasenserwa era kirimu n'ebyobufuzi ekitali ku mazima na bwenkanya ne bagenza maaso okwongera okulambika n'okakasa byonna ne bagamba nti ebyogerwa si bituufu bifu bwefufululu n'akamu ku buli kimu kyonna beewuunyiza ne bagamba nti ebbanga lyonna babadde bajja batambula ne dayirekita genero w'ekitongole kino lwaki ate ddala kyongera okukakasa oba okuvaayo okulambika n'okuwuliriza ebigamba nti Iran egenda maaso n'okukola ebirungo gamba ng'ekirungo kye bayita uranium ekikola oba ekitabulwa n'okwongerwa mu kukola ebyokulwanyisa bya nukuliya oba ebyomutawaana mu nsi yonna munnaffe awuliriza olunaku olwaleero eggwanga lya Iran okuva mu mwaka gwa 1978 ligugunana ne gavumenti gwanga lya Amerika era nga gye buvuddeko Amerika ne Bungereza ne gavumenti gwanga lya Israeli baali bakoze diiru nga bayise mbanansa bamubeyiwe ku nguddo b'ekalakaasi basuule gavumenti awuliriza eri mu bukulembeze munda mu ggwanga lino awuliriza erya Iran wabula Iran bagamba nti ku musingi kwe bazimbira ensi eno awuliriza basobola bulungi okulemesa enteekateeka y'okwekalakaasa bannansi nga bagenze maaso okwongera okunnyonnyola n'okulambikibwa okwekalakaasa obubi bwennyini munnaffe obukulimu
olwaleero era nga gye buvuddeko kigambo ate baakomaawoka munnaffe gw'awuliriza bagezaako okwongera okulaba nga bayita munnati okuteeka nati ku Irani era nga kirebika nati nazo zandiba nga tezivuddemu kalungi konna Irani buli lwe kyeyongera kutambula genda maaso mu bintu ebitali bimu ensonga z'eggwanga lya Ukraine n'ensonga z'eggwanga lya Russia zayongedde okuleeta obuzibu oluvannyuma lw'okukizuula nti olutalo oluli mu Ukraine kusobola okuba nti nakati bukyaliwo n'okuyamba Putin nti Putin baali bamutambamunywezezza nga bamutuuse ku nfweete wabula be baafuna drone okuva mu Iran amagye ga Putin ne gafuna amaanyi era Putin gwe baali batwala entaji ku ttaka n'addamu n'afuna amaanyi ne bamuwa amagezi asindike bawagina ku ttaka ne basindikibwa ne bakendeza ku majaga aliyo era nti drone za Iran ezikoze bulungi mu lutalo luli munda mu ggwanga lya Ukraine awuliriza era ku kivuddeko ensi eziwerako okusaba nga zaagala kugula drone awuliriza zino okuva mu nsi bayita Islamic Republic of Iran era nga n'olugendo omukulembeze wa Iran Ibrahim Raisi yabaddeko munda mu ggwanga lya China mu kibuga Beijing era nga kigamba nti ekitongole gavumenti eggwanga lya China nayo egenda kufuna drone zino okuva munda mu ggwanga eriyitibwa Iran America yeyongera amaanyi ne Israeli okwongera okukola ekisoboka kyonna okulabira ddala nga bagenda maaso okwongera okulemesa enteekateeka za Iran ogenda maaso okwongera okutambula munnaffe awuliriza mu buli kimu kyonna era nga gye buvuddeko wowulya bino bw'atyo omukulembeze eggwanga lya America bamuyita Joe Biden yasindise ttiimu eyolekera eggwanga lya Israeli olunaku lw'eggulo baabadde mu kibuga Tel Aviv ne mu kibuga Yerusalem era bw'atyo omukulu gwe bayita Joe Biden yasabye Prime Minister wa Israeli aliko olunaku olwaleero bamuyita omukulu Benjamin Netanyahu yamugambye nti Benjamin Netanyahu genda mpola awuliriza ambasada wa Israel wa America mu Israeli naye kenyini yabaddewo n'agamba nti bino bye mwogera nange Benjamin Netanyahu nabimugambye ambasada ono ne ttiimu eno munnaffe yagenze munda mu ggwanga lya Israeli nga yasindikiddwa omukulu gubayita Joe Biden mukulembera akulembera ggwanga lya America awuliriza olunaku olwaleero baasabye omukulu gubayita Benjamin Netanyahu ne amugamba nti singa Benjamin Netanyahu etaakwate bulungi byamateeka munda mu ggwanga lya Israeli tugenda kwolekera ekizibu eky'amaanyi mu kitundu kino kyennyini agambye nti America eyinza okulemererwa okumatiza obwakabaka bw'eggwanga lya Saudi Arabia okusobola okuteekawo enkolagana wakati waabwe ne ggwanga lya Israeli sina kindi n'okulemererwa okusobola okwenganga obulungi n'okusomozebwa okw'amaanyi okuli wakati w'eggwanga lye bayita Islamic Republic of Iran wamu awuliriza n'eggwanga eriyitibwa Israeli mu kitundu kyennyini America egambye tulina olutalo olw'amaanyi wakati wo ne gavumenti eggwanga lya Iran n'agamba nti Iran buli lwe kyeyongera okufuna amaanyi ag'enjawulo wabula tulina okukola esoboka nga tuli wamu wabula bw'ona otandika okutaataganya enkola y'ekitongole ekiramuzi n'amateeka mu Israeli ebigenda okuva mu tebigenda kubeera birungi n'akamu era baamugambye nti gye buvuddeko abantu mu Israeli nakati tebannabakukkiririza bangi bali ku nguudo nga beekalakasa buli kaseera omulabe wo agenda kozesa kyansi obunkenke obuli mu bannansi ba Israeli ne bannabyabufuzi abagenda maaso okwongera okukola bino byonna nga ebitambula n'amugamba gye buvuddeko minisita wa Israeli yaleeta obuzibu ku Masjid Al Aqsa bwe yagenda mu kibangirizi ky'omuzikiti Jordan n'evaayo ebyaliyo kyakwaliriza okugenda e Jordan okwongera okuteeseganya ne kabaka wayo kukakkanya omwebeere eno munnaffe eriwo baasabye Benjamin Netanyahu amugamba nti agende mpola ku ngeri gy'ayagala okukyusizaamu ebyobufuzi mu ggwanga lye akiyinza okwongera okuleeta obuzibu bwennyini obw'amaanyi awuliriza mu kitundu ekyo ne mu mbeera ezo nga bwe zigenda nga zongera okutambula eyo gavumenti eggwanga lya Iran egamba nti erina mutawaana gwonna neetegefu okulinda omulabe waayo yenna agenda okujeŋŋanga n'agamba etegenda kutaliza singa bagirumba egenda kulumba namu wamu n'okusanyizaawo ddala n'abo abali emabega waabo abali oba bageza kwagala okugitabangula n'okugikyusa olwo nno ebigenda okuvaamu tebigenda kubeera birungi n'akamawuliriza.